Sabasajja Kabaka okuva lwe yasitula okugenda emitala w'amayanja okujjanjabibwa, bannayuganda bangi bateekawo ebibuuzo bingi ku mbeera y'obulamu bw'Omutanda, anti nga baludde okumukubako ebirozo ku mikolo egy'enjawulo omuli emipiira gy'ebika, egy'amasaza n'emikolo emirala egy'ennono. Bano bateeka Katikkiro ku nninga ayogere wa Kabaka gy'ali. Era bw'atyo Katikkiro yategeeza Obuganda nti Sabasajja Kabaka ali mu ggwanga erya Germany gye yagenda okujjanjabibwa. Wabula mu kaseera mpawekaaga ebifaananyi byafuluma nga Sabasajja Kabaka alina ekifo w'ali, era ng'ebifaananyi bino byalaganga embeera ye etaali nnungi olw'ennimiro ezaali zimwetoolodde, nga ne w'atudde wammaggwe walabika nga wakuba enkyukwe, ekyaleetera Abaganda ebibuuzo ebingi. Mu mbeera eno, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga yavaayo n'alambulula wa Kabaka gy'ali, era n'annyonnyola Obuganda nti ali mu ggwanga erya Namibia, abasawo abakugu mu ggwanga erya Germany gye baamuwa amagezi agende mu ddwaliro eryo agiranga jjanjabibwa. Abaganda bangi abatuula ne ku lukiiko lwa Buganda baabuuza Katikkiro obanga baabalinamu kasente basobola okulinnya ennyonyi bagende Namibia gy'ali bamukubeko ebirozo. Ekintu Katikkiro kye yasamba jjanga agamba nti Sabasajja ali bulungi era obulamu bwe tebwetaaga kubeera nga bwasanguzibwa. Mu mbeera eno, abataka b'obusolya baawulira nga kibakutteko, anti ng'abazzukulu bababuuza Omutanda waabwe gy'ali nga tebalina byakunnyonnyola. Bano baakola enteekateeka ne basisinkana omukulembeze w'eggwanga, bwe batyo ne bamusaba abeere ng'olugendo lwabwe aluteekamu ensimbi, ekintu ekyakolebwa. Era nga wano ttiimu y'abataka abasukka mu bana yasimbula ku bbalaza ya ssabbiiti ewedde okwolekera eggwanga erya Namibia okugenda okulaba Omutanda mu ddwaliro gy'awangaalira mu maserengeta g'obugwanjuba bw'eggwanga erya Namibia, eno ng'Omutanda gy'ali mu kufuna obujjanjabi. Abataka bano bwe baali tebannagenda, waliwo akatambi akaafulumizibwa nga Sabasajja Kabaka ayogerako eri Obuganda, era n'alambulula ebikwata ku bulamu bwe nti kati bali yadde, era ssaawa yonna obulwadde bajja kuba babulinnya ku nfeete. Era bw'atyo n'asuubiza Obuganda nti ssaawa yonna ajja kuba akomawo okwabo bwe. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwaamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala. Akatambi kano kawakanyizibwa bangi, abakugu mu tekinologiya ne batandika okubijweteka nti era kano sikeko omutwe gwa bene sigwego lwaki tayambadde galubindi, era empapula zikute ziri mu bbanga tezeenyeenya, leebuleebu mwana wattu, ekintu ekyayongera obunkenke mu ggwanga, era nga bangi baasigala tebamatidde. Wana abataka baagamba nti guno mulimu gwabwe ng'abataka okubeera nga bagenda okulambula Sabasajja bafune kye banaabuulira abazzukulu. Bwe baali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga basimbula, baayogerako ne bannamawulire era ne bawa ensonga lwaki basazeewo okugenda okusisinkana maaso muugi. Tulabe ebimufaako, tulabe mawulire ki, twetegereze obulamu bwe, era nga mutusabira abazzukulu nga tutuuse Namibia tweteeseteese okwogeranya Sabasajja ebigambo bingi ebikwataganya n'eggwanga lyaffe Buganda olwaleero lituuse. N'olwekyo abazzukulu mutusabire nti Sabasajja Kabaka twamulabyeko, naye kati infomationi abantu gye bafuna balinganga babuusabuusa, bwe bagamba kino boogera kino baagala abataka bennyini bwe baba infomationi eyo. Kati bangi tufunye amasimu, tufunye ebibuuzo okuva kumbeera Sabasajja Kabaka lwe yabeerawo ey'obugonvu. Mu byafaayo bya Buganda kimanyikiddwa bulungi nti eno embeera si yeesoose okubeera wano. Bakabaka bangi abazze nga bayita mu mbeera ey'enjawulo omuli n'okuwaŋŋangusibwa. Taata wonga gwe tusobola kugendayo, ki ekiba kigaana okugendayo? Okuggyako ye kennyini ng'agaye nti saagala bantu kundaba. Naye te oli omuntu waddembe ogenda okulaba abataka, waddembe ogenda okulaba Ssaabataka. Abataka bano mu kugenda baali basuubirwa nti bagenda kumalayo ennaku ttaano zokka, naye we twogerera babadde bafuuse gwekanyanya okutuusa lwe baavuddeyo ne bannyonnyola ku mbeera eyabatuukako nga batuuse Namibia. Era nga bano okuva lwe baagenda Omutanda tebamukubangako kya mulubaale, nga newankubadde baakoze kaweefube waakiri okutuuka ku ddwaliro w'awangaalira mwana wattu yagudde butaka, anti poliisi yabakutte nga babuzaayo kilomita 12 okutuuka ku ddwaliro lino. Ekyamazima obukwakkulizo bungi nnyo n'emiziziko mingi nnyo egitasobozesa bataka bano kutuuka ku maaso mungi nga bwe bakyetaaga, anti okusookera ddala balina okusooka okufuna olukusa
okuva mu bukulembeze bwe Mengo obukulirwa Katikkiro Charles Peter Mayiga Kalenga bwatyo engeri gyali kamala byonna bwagamba nti temujja kumulaba muba temujja kumulaba ekirala balina okusooka okuyita mu basawo be okusooka okukebera embeera obanga ddala omutanda ali mu mbeera eraba abagenyi oba nedda abataka bano niwankubadde nga beesitula ne bessa mu ddene okugenda ew'omutanda tebaalina muntu mutuufu gwe baalina kutuukirako okusobola okulaba ku maaso mooji kubanga n'omukubiriza w'olukiiko lwabwe olw'abataka tebaagenda naye ekirala abataka bano baagenda tebamanyi oba kabaka ali mu ddwaliro oba nga waliwo ekifo ekirala wonna waali bwe batyo baagendera mu nkola ya kubuusabuusa ekituufu abataka bano baatuuka bulungi era ne basemberera eddwaliro kilomita 12 era nga n'ebifaananyi baabyekubya ku kapande k'eddwaliro lino oluvannyuma lw'okuvuga kilomita ezisukka mu 3 okutuukawo wabula ne bakoma ku munaabo nga poliisi ebasazeeko era wano poliisi yabakutte neyetambula nabo bukolokolo paka ku poliisi ne babuuza kajojijoji w'ebibuuzo ng'omutaka akulira ekika kindiga Luwomwa Erias Lwasi bw'alambulula ku lukomo lw'essimu bakedde olwaleero nga tugenda ku ddwaliro ku fasilite Ssaabasajja Kabaka gyali era twali tukitegeddeko nti babadde batusuubira ku ddwaliro naye tubuza olugendo lwa mailo nga 3 okutuukayo etwalinatera okutuukayo polisi ne batuyimiriza ne batukwata olugamba nti tulina mbeera yonna gye tuyinza kugenda kulaba Ssaabasajja Kabaka okugyawo nga Katikkiro ne embassy ya South Africa Namibia bakkiriza bwetyo ne batuvuga ne batuzza ku polisi ey'omu kibuga wano kyebayita Okujjo era we tuli tugezaako okwogerana n'abakulu ku polisi wano n'okubanyonyola ensonga yaffe katulabe kinadda kutujja kukubanga twabuulira kyate kye tunaaba tutuuseeko naye nga y'embeera eri eno bano oluvannyuma baagenze ku wooteeri mwe baasuze era ng'eno kigambibwa nti eri kinnyana mpindi n'eddwaliro omugambibwa okubeera omutanda abataka b'obusolya bankizo nnyo era ba mugaso nnyo mu bwakabaka bwa Buganda era nga be balina obuyinza obwenkomeredde okulonda kabaka ddako Kalenga nabo bwe batyo balabanga kibakakatako okumanya embeera y'omuntu gwe baalonda bweyimiridde.